Atenderezi wagurumiswe o chitafe tonda ne mama na mgele kaba ango buwangwa mbuwangere babo ndi Kitangala kusindikira Kitangala ndi kwa gara kusindikira kwa gara ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe mbogo mbogo che wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwina abambuliza mbitibi ya mabinja ulo tuwebaza chitafe tonda ni mama na mgele kawe po nebaja jafe mbitibi ya mabinja ulo na te kura kadeka nukaitulimu akwa kuchisipa kwenzi ya fe eyo munda wepo ni ya wabweru katonda tude munda monza alamsa katonda tude munda mugwe nga katonda yetengere de oliwa dembe okubuza mtumago utakanya na bigambo vyo gende ukubira ngo uliriza sawa usune mguruka uyongeyo nobra mubo obobi kozese ukubira nga uzukusa mazima aga kutudem matina kubira kutandika ebaru ya kadekano saba okure echikowe echabula munga uingiza echitangare cheru mukamwa atengo furumi echizikiza era mukamwa ingiza echitangare cheru Furumi echizikiza ingize ekitangaala ekyeru. Furumi echizikiza ingize ekitangaala ekyeru. Furumi echizikiza kwata ku mutima gw'owuliriza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaali y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kolera ggulu. N'ekikula kyo ekyaddala kitudde mu ggulu nga bwe bulongo bwo. Abalongo bana abazaalibwa just kabonera kalege neme etarabika nti nammwe kennyini muyina abalongo bammwe. Omulongo wo yatuddemu etonde ettukuvu eri obutonzi bwonna era nga ye mutukuvu w'obutukuvu era nga kye kikula ky'ekyaddala ekitudde mu ggulu. Mu ngeri eno tewajja kukolerera ggulu omwagalwa wajja osobole okubeera nga oyambala ebirungo eby'obulongo obutudde mu ggulu. Osobola okubeera nga oleeta egguru ku nseeno. Waliwo yambuziza ku nkola ey'okusirikako ba gye tuyita meditation nti yamulemye. Omwagalwa, oba oyagala okubeera nga omeditatinga teebereza ekintu. Osobola okuteebereza katugambe nti oli wakaawo. Osobola okuteebereza ng'oli mu kibuga Kampala. Awantu w'oli oba ku State Square n'oteebereza ng'otudde awo. Kibaita meditation. Shitegira. So, otebeza butebeleza rubeera nga filimu gyozanya mu mutwe gwo. Osobola okutebeleza nti ekitangala kikuyingira. N'otebeleza nti ddala kikuyingira. Ddala kituufu kibeera. Era buli w'olowooza nti ovudde waka n'ogenda ku City Square n'otuula mu nsi ey'omwoyo obeera w'oli. Kyebayita okusirikako oba kyebayita meditation. So, olugero lwonna lwe mbeera nkuwadde okubeera ng'okola luteebereze buteebereza mu birowoozo byo luzannye. Kitegera, kyebayita enkola ey'okusirika oba eya meditation. Weewaawo, eri abo bonna abalina obuzibu mu kubeera nga mukola enkola eyo. Okay, abagalwa. Ebaruwa egenda bwetu okuva mbajja jaffe mbwa Amayembe Amazadde era marungi tubalamusizaako mwena basoma era abawuliza ebaruwa yaffe abaagalwa tubaagala nnyo nnyini ddala nga omutandika omwaka guno omujja gwe muyingiramu abaana b'abantu ke kaseera okusobola okubeera nga mwewa olukusa okweggyamu ebyo byonna ebitakyabaweereza kibasobosoza okusobola okubeera nga mutunuulira maaso g'eddemeezi lyammwe n'essuubi n'ekirooto ekiramu. Abaagalwa, tujaguza ku lwammwe. Abaagalwa, twandiyagadde nnyo nnyini ddala mu kaseera kano mutandika okubeera nga mwetunuulira munda. Muzze bujja obulamu bwammwe. Mutereeze ebyo byonna bye muyayaanira mu lugendo lwammwe. Mukitegeera abaagalwa. Era bino bibayambe okusobola okubeera nga yebeera endabirwamu oba egy'okulabirako eby'olugendo lwammwe olutakoma. Abaagalwa, buli kadde mugezeeko okulaba nga mubeera bumu wamu n'ebirowoozo ebibawa eddembe. Buli we mubeera n'ebirowoozo ebibawa eddembe mu kadde ako kibayamba okusobola okubeera nga mutuukiriza bye muluubirirwa
mu rugendo rwa mubambulamu bwamwe. Mukitegera bagalwa. Mungeri eno. Mwewo oluksa okulabanga musanga ebirowoozo n'ebintu ebibawuliza obulungi. Nga temufudde mu mbeera yonna gye mulimu. Mukitegera bagalwa. Wanti tetuba gama nti tulikuba ubulira nti obulamu bwammwe bugenda kubeera mu ebizibu. Nedda. Netu yagala mutandika okubeera nga mufuna obusobozi. Obulaba buli kintu kyonna. Obusengejja obulamu bwammwe nga musengejja nga mugezaako okulaba nga mulaba ebyo ebirungi bye muba muteekako essira. Mukitegera. Buli we mukola ekyo abaagalwa ensi yammwe etandika okubeera nga efuna ebibala eby'okuzuukuka mu mutima. Era emyoyo mingi gitandise okubeera nga gifuna amazima gaabwe nga gitandise okubeera nga amazima ago gasengejjebwa mu lugendo lwabwe basobole okubeera nga nabo bakula ng'emyoyo. Mukitegera abaagalwa. Abaagalwa. Kino kye kigenda maaso. Era kino kye kiyamba abaana b'abantu okusobola okubeera nga mweyubula mu ngeri ey'obwangu. Abaagalwa muli mu biro eby'okujagambiza ku sengendo yammwe. Ebigenze maaso mu myaka egiyise bibavuze okusobola okubeera nga muyingira mu nda yammwe. Ne muyingira ebuziba, ne mubeera bumu wamu n'emitima gyammwe egyo gye mwali mwaziika, ebirooto ebyo bye mwali mwerabira, okuyaayaana okwo kwe mwali mwavaako mu lugendo lwammwe. Abaagalwa kati kifuuse kizibu nnyo okusobola okubeera nga temuwa budde mpulira ezo. Obumu bwammwe wakati w'ebirowoozo bwammwe wamu n'omwoyo gwammwe abaagalwa bitandise okubeera nga bibeera bumu. Buli w'owulira obulungi ebirowoozo byo bibeera mu kwagala. Era bibeera bumu wamu n'amayengo ag'okwagala. Buli w'owulira obubi kiba kitegeeza nti ebirowoozo byo bitandise okubeera nga biva mu ddemeeza ery'omuzimu gwo ogutudde mu kwagala mu nda yo. Mu ngeri eno omwagalwa beera wa mazima eri ggwe mu mwaka guno gw'otandise. Abaagalwa temwawangirwa kusanyusa balala. Nedda. Okuggyako nga ekyo kisanyusa ggwe okubeera ng'okikola. Omwagalwa temwawangibwa kubeera nga muweereza abalala. Mukitegera. Mwe ne mubeera nga temwewa ssanyu na kubeera mu bulamu bweyagaza. Mukitegera. Abaagalwa bantu batono nnyo ababbulukukira mu nnyama mu bulamu bw'abaana b'abantu okubeera abajulizi. Nga newankubadde waliwo abaalonda eddemeeza eryo basobole okubeera nga bakikola, naye baakikola okuva mu mitima gyabwe. Abaagalwa temwawangibwa kubeera nga mulwana n'okutereeza abalala n'okutereeza enkola zonna, naye mwawangibwa okusobola okubeera nga muweereza ebyo ebibazimba n'okubazzaamu amaanyi kw'ebyo bye mukkiririzaamu ngammwe. Mukadde kano ke mulimu kabayamba okusobola okubeera nga mufumiitiriza eri olugendo lwammwe.
mwejjemu okulwana kwonna okutudde mu nda yammwe. Mukitegera? Mwejjemu okubeera nga mukola ebintu okusanyusa abalala. Mukitegera? Mwejjemu embeera yonna ebaleetera okubeera nga temwewakadde. Ako akakuyamba okusobola okubeera nga weebuuza nti najja lwaki mu bulamu bw'ensi eno. Mukitegera? Mubeere ng'ebimuli, mubeera ng'omuddo, ng'emiti. Byo binyumirwa okubeera kiki kye biri. Era nga byesiga kwagala okusobola okubeera nga abiwa obulamu. Obulamu obuyita mu buli kintu kyonna. Obulamu obuyita mu buli kitonde kyonna. Era ne bibeera endabirwamu etafaanagana na kitonde kirala. Mukitegera? Okubeera n'ebirooto n'ebirowoozo eby'enjawulo ebitafaanagana abaagalwa bye bibayamba mu kutonda. Singa mwenna mwali mulina enzikiriza y'emu n'ekirowoozo kye kimu, abaagalwa, kino kyandibaleetedde okubeera nga mulaba obulamu nga bubowa. Singa mwenna mwali muyambala engoye zezimu, nga mwenna muwuliriza ennyimba zezimu, mwenna nga mulina ebyokuddibwamu bwe bumu ku bizibu n'ebyo byonna ebibeera bibasoomooza, mwanditandise okubeera nga mulaba nti obulamu bubowa. Mukitegera? Naye mubeere n'okuyaayaana okukula. Kubanga ebyo ebitudde mu butonzi bye bibayamba okusobola okubeera nga bibateekako mu kubeera n'okuyaayana mu kukula mu nsi yammwe ey'omwoyo. Mu butonzi oba mu butonde, mu bwessedde mwe butudde, bwe bubayamba okusobola okubeera nga mweyubula. Era nga bwe kiri mu butonzi n'abaana b'abantu, nammwe bwe mutyo we muli. Mu mwaka guno gwe mutandise, abaagalwa, muyaayaanire okufuna okutegeera n'okumanya. Mutegeere ku butonzi mwembeera nga mukiyaayaanira. N'ekisinga mu byonna, musigale nga muli b'amazima eri okwagala kwammwe okubatuddemu. Mukitegera? Teweetaaga muntu yenna kubeera nga okkaanya naye ku buli kintu kyonna gwe ky'osazeewo okubeera ng'okkiririzaamu. Teweetaaga. Kye weetaaga kwe kubeera nga owuliriza mu kifo ky'okubeera nga oyomba n'omuntu omulala yenna. Yagala mu kifo ky'okubeera nga okyawa n'okusiga enge n'okuyogerera obubi abalala. Beera wa kisa eri ggwe kennyini mu kifo ky'okubeera nga weeteekako akazito. Abaagalwa, guno omwaka gubajjukize okubeera nga mubeera bumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwammwe, wamu n'emirandira egy'okwagala egitudde mu nda yammwe. Muggyemu ebirungo ebyo ebirungi ebitudde mu nda yammwe, kibasobosezza okusobola okubeera nga bimeruka eri obulamu bwammwe. Mukitegera? Muguno omwaka mubeere b'amazima eri mmwe kennyini, era muwulirize empulire eyo ey'obwannaggwa n'obubatuddemu. Mukitegera bagalwa? Muguno omwaka ogutandise, mugezeeko okulaba nga muwuliriza kiki kye mwetaaga okuva mu mitima gyammwe, era mukole ebyo byonna ebibaluŋŋamizibwa okuva mu mitima gyammwe. Mukozese obusobozi bwonna
obuba weleddwa okuva eri omutokovu abatuddemu. Abagalwa, tumanye ensi yammwe eri mu kavuyo akatenkanika. Tukimanye, waliwo amayengo agoku amayengo agabaleetera ng'ebitondo okusobola okubeera nga mweyisaamu olugaayo okuzannyira abalala ku mutwe. Amayengo ag'entalo, ag'okuwamba amawanga, ag'okutta abalala. Mukitegera, waliwo entalo ez'ebyobufuzi nga ab'ebyobufuzi bajjajjatta entalo zino zisobole okubeera nga zisiga obukyayi, zireete amayengo ag'okutya. Mukitegera, era nga n'abo ab'amaanyi abatuddemu okwagala ng'ebiseera ebimu basobola okubeera nga bagwa mu katebe ke kamu. Mukitegera, naye mumanye nti mmwe amaanyi gammwe emirandira gyago gitudde mu kwagala mu nda yammwe. Kino mukitegeera abaagalwa, era mumanye nti emigi gy'egijja gijja kulaba obuvumu bwe mwakozesa nga muyita mu kaseera kano okusobola okubeera nga muntu mufuna obwerufu obw'obwannaggwano n'amagezi ag'obwannaggwano. Mu ngeri eno tubasaba muleme kutya. Katonda ye Katonda, kwagala ye kwagala, kwagala ali munda yammwe, ali mu buli kikowe kyonna kye musa, ali mu buli kadde konna ke mutambuliramu, ali mu birowoozo byammwe byonna, ali mu byonna bye musalawo. Kwagala gwe musingi ogwo ogubatonda, era nga y'enkomekkerezo y'obulamu bwammwe gye mulina okudda. Buli w'olondako okubeera nga obeera bumu wamu n'amayengo ag'okwagala, kino kikuyamba okufuna empulira ennungi, era ne kikuyamba okusobola okubeera nga olinnya mu bulamu obw'obwamagero mu bulamu obwo. Nga we mujaguza omwaka guno omuggya abaagalwa, era nga we musenvula omwaka bwe mutandise abaagalwa, okutya kwonna kwe mubadde nako musikise, mukukusikise n'essuubi, mufune okuyaayaanira n'okulaba nga mulaba ebirungi. Munoonye ebirungi nga newankubadde wayinza okubeera ng'embeera yonna gy'olimu olaba mulimu bibi, naye tunuulira ebirungi bye by'oteekako essira lyo. Mukola kino kijja kuwuliza okwagala. Mu ngeri eno amayengo ag'obulamu gatandika okubeera nga gayingira mu ndaayo buli kadde. Abaagalwa, kwagala takoma. Kwagala agende eyo gy'omutwala. Kwagala mugga ogw'amayengo ag'obulamu agatakoma. Kwagala yakulungamya. Kwagala yeggwe. Kwagala yakuwambatira. Kwagala yakusitula era yakutwala mu maaso. Mutunulie mabega w'omwaka gwe oguwedde. Mujaguza amaanyi gammwe. Mujaguze okula kwammwe. Mujaguze ebyo bye musazeewo mu kwagala. Mujaguze abantu abo abatadde ettaffaali mu lugendo lwammwe. Mukitegera, mujaguze ebisoomooza bye muyiseemu. Mujaguze ku lw'omuzimu gwammwe ogubasobosezza okusobola okubeera nga mulinnya enfeete ku bisoomooza ebyo byonna bye muyiseemu. Mujaguze emmere yammwe ennungi. Mujaguze, jaguza ekifaananyi, jaguza omuziki, mukatugambe oluyimba oluyimbiddwa nga lukunyumira. Okitegera omwagalwa,
jaguza buli lunaku wofuna akadde norinya mu muddo. Okitegera? Jaguza akadde wova mu ngatto n'osobola okubeera nga ogenda mu butonde n'osobola okubeera nga obeera bumu wamu ne maama wo na timba. Jaguza abagwira abababadde ab'ekisa eri ggwe. Jaguza akadde we wali ow'ekisa eri ggwe kennyini ng'abalala tebaali ba kisa eri ggwe. Tunuulira mu makaago. Jaguza era jjukira ebintu ebitono ebikujjukiza kwagala. Gezaako okulaba nga buli kaseera okoowoola oba oddamu n'okoowoola empulira eyo ekuyamba okusobola okubeera nga ojjajjatta obulamu bwo. Okitegera? Jaguza bulangiti eyo ekubise oba piira eyo gy'otaddeko omutwe. Oyina ebintu bingi nnyo by'osobola okubeera ng'ojaguzaamu mu bulamu ng'abalala tebabiina. Mu buli kadde, mu buli mbeera gyonna gy'oyitamu, osobola okusanga kwagala, osobola okulaba kwagala, osobola okuzuula kwagala. Abagalwa, konkona oluggi lujja kuggulibwawo. Mu mbeera ey'abagalwa, tutegeeza nti oluggi ge mayengo ag'okwagala agatakoma. Buli kiseera agayenjiwala era nga gwe mugga guno ogw'okwagala ogukutwala mu bulamu bwo era ogukutambuza. Tubaagaliza omwaka omulungi. Tubaagaliza obulamu obulungi. Tubaagaliza obusobozi obujja obulungi. Mweddize empulira ey'okwagala ey'ebakola. Katonda abawa omukisa. Tubaagala nnyo nnyini ddala yeffe bajjajjammwe mbwa Amayembe, Amazadde era amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.